Nanyerudde mbadde ano lozakeko badde okyali ku ground manje ffe tetulonda muntu nafirwa mama wange nga kibi emyezi giri ebiri kati twakamuzi tata yali omulwadde mama yakutuka bukutusi pressure naye yali mundu mmenye nnyo nga bwe nakulaba ne mami luli ku station kati bwe nali nga nze ne mami nga nze bampita mami's boy kuba nze first born mu kampeyini zange wenalabira nti mama kati nyina bwentandika okujjukira era nze nze munaye bwankuba oluyi kati ngenda bugenzi nti si kyemwolya ku bantu mama ye yali anzija mu kkomera bansibako ebyobufuzi nesimbawo eyo ewaffe eyo nga bansiba naye nga mama naye mu kampeyini yali mukwano gwa nnyo gwanona ne bonna bbanja engeri yali yali mukyala wa mothers union kati mothers union kakumiro luweero kati nga y'omu ku bakyala abali mu luweera mu mothers ab'amaanyi naye olunaku lwafa yafa lwakubi kati olw'omukaaga that weekend baanyumiho nali bonna bbanja naye nga nze ndi wa nuubu ye maama wa NRM wali tonnamulokola tugenda nga tugenda tukola ki tugenda kati yali yeddira mbogo nabbanja wa mbogo kati nga balinenge gye bakwataganamu ennyo ne babondi nga bati okitegeera ate nga alina aka mothers union ahunale bona bbanja yali ayamba nnyo abakyala ba mothers aba mothers union ababeeramu awo nababeeramu awo ate mama nga ali eyo kati inengeri gye namugamba nga nemugaali maama okimanyi mpulira njagala agendako mu palamenti angamba ojja kgenda naye kakati obuzibu bwammwe kakati ekizibu nga abeera awo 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 naye anyway rest in peace maama gyoli yonna nkusabira ebyakusobokako mungu akusaasire naye ekyo nakyonna kyekiri dakisi omuntu amenyeka nnyo ng'aviriddwako omuntu era nze omuzadde ate ye kirala nakotegera nti no mutuufu abantu bafa ne bafiira ddala nange nkitegeddeko gye buvuddeko awo nina mukadde wange muzeeyi wange muganda wa muzeeyi wange omwami naye yali mpagiruwaga nnyo nti ate yali mukwano gwaffe tuyingiza mu mirimu okukola infact okukola kwange okuyiga okukola eyanjigiriza okukola kubanga yali mu byennyanja omulimu ogwo guze ne gufuuka ogwa famire nti era abaaliwo obudde obwo yagulwaninga kati nze nagulwaninga nga njoyininga campas gwanyamba nnyo era muto wange yabadde agulwaninga kati waliwo omulala ate owokusatu kati yagulimu naye unfortunate oli yavaawo naye twafuna okusomozebwa kwamaanyi nnyo era eriyo bbaba mutabatanakikkiriza nti yavaawo nti omwaka guwe naye nze natuuka nenkikkiriza naye ndaba obuvunanyizibwa bwe yandekamu ate nemmanya nti tebayita okukula munnange okukula buvunanyizibwa si myaka si nfaanana naye buvunanyizibwa kwekkula okusinza ku bintu ebikuliko emabega oba ebikwetolodde byolunaku olukulu bwe lutuuka tugeze Eid nti Eid we nalinanjira nalingiserebureti nga zisibwe ngiserebureti ngali luli muzeeyi yasikangayo kakureti wansi w'ekitanda netumanya kati soda atuuse kate nze nina okuleeta soda n'okumekingate bali baabatobba eri bo tebabimanyi ebyo baba baninze mu ngeri yonna era waliwo ne issues zembeeramu nga nali simanyi nti nina okuwandiikira ebbaluwa omukulu w'ekika munoonyi tugenda kwabya lumbeeta ebyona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 by
tewe nina okuba kiyo ino kuno nyaba warimu duwe tuuse na gamba chino kugamba mwebi tiyo nula bangu ula mbugenda ubudu manyo kuchane uziba ngane program zo ino kuwa tozikozeki tozimazei nga temuli mwaya ya mpira cheo mbisa nge ino kubange elikuchi eliku ebera ku program kubalu libyo nabe nabe kwa kichari chiso kitandikirwa oruna kuluziba
nga program y'omupiira togikoze naye nga olunaku luzibye nga teziweddeeyo wakati andabale wano leero nasuze ekiwotera kyenja okugamba nvuddeyo ku ssaawa kumi nga bukya bukedde erimu kubo naye ng'ate ku ssaawa satu nina appointment tugamba obulamu kyebayita okukula era abavubuka tulina obuzibu omanyi kiki omuntu okubeera omunaku kyanjawulo n'okumanya ennaku bintu byanjawulo omuntu osobba omunaku nga tomanyi nnaku yo omuntu okubeera omunaku n'okumanya ennaku kyanjawulo omuntu asobola okuba omunaku nga tamanyi ennaku yo ate omuntu asobola okubeera omugagga naye nga munaku birala omuntu asobola okubeera omunaku naye nga tamanyi ennaku ye omuntu asobola okubeera omugagga ng'ate birala omugagga ng'ate birala kiki otegeeza omuntu asobola okubeera omugagga ng'ali welo fayina ebintu byonna byonna tebimuli wala byeyandyetaaze mu bulamu okutambula obulungi naye nga talina bantu be talina bakadde be talina enganda ze nga musajja watwali awo nga munaku nga manyi nokugamba nti singa maama wange oba taata wange gundi wange bwati abaddewo n'alaba bino nga bwe yaviirawo yali talinaba kubeera nga atuuse waali leero. Big Brother Uganda webale kutulaba muganda wange Dean Dax Katel omulyeruba kosa aludde nnyo mu industry omu ku bayimbi ben considering ennyo nti si muyimbi kyokka wabula wanjawulo alina ekitone ekyenjawulo wakati bw'otuula n'omuwa obudde n'owuliriza ebigambo bye lumu nakunyumizaako nga tetuli mu kamera naye ngamba nyina gye nabadde mpita ale emboozi eyo yankwatako nnyo by the way kubanga nyina ne gyembeera eyo n'enyinyumyako nejuzi nabadde ku station n'enyinyumyako nga ndi ku muzindaalo negamba naye waliwo ekyenjawulo ekiri mu Dax Katel we muba musobola munoonye engeri gye mu interactingamukko naye oyo omusajja wanjawulo naye nawe kenyininyini oyinza obba ekyenjawulo kyoli oyinza obba okyemanyiko 70% that 30% nga tomanyi oli biki ekibanja kiddiza omanyi lwaki nali mu basajja omanyi nze bwe nali managing ya ngumulo yagezaako okuntambuza mu nziyite ghetto nagezaako okumanya abaana bakawoboyi bali abasemba yababi kubanga twali tuli muku kangezeewo twali tuli mu kuddamu kukomawo mu bantu okuva yangulo yakuba tebakusobola awo wakati awo najja nasirikamuko kati awo nze agenza okubawulira bano kuddamu emukwata naye natambula mu zigeto ez'enjawulo bulaadi ne mulo nandagana abantu abenjawulo ate mulo ngenza obeera naye ng'akyuse nga si ye mulo olimu abantu gwe baali bamanyi nga mulo gentleman mulo atula na reasoning omuntu mulo atula nakola atya tali mulo oli eyasooka oli ng'omuntu obulamu bwe bukyuka nja kuwa ekizampo ya principo wange eya Bobi Wine nti obulamu nze muwako nnyo ekizampo ti obulamu bulina engeri ye bukyuka ye muntu gwosobola okugamba nti ono yali kino nga n'ekyeyali okiraba nga kyaliwo kati ali kino is a great inspiration I would say okitegedde ate olaba for young mulo kiira mulamu bwa young mulo tosobola kulabinga Dax Katel mu Dax Katel osobola kulabinga mu young mulo tuyina ne untold stories zitayinza gamba yanga mulo yantwala mbu yaye nandekayo yakutwala awantu mbu yaye nandekayo naye neva oluvanyuma nevaayo naye nze envaayo yange yali nti nze mukubeera nga nakagendayo ate nze nafunyayoko obuzibu obw'amaanyi neŋŋamba wano tewabeere tewabeereke nti omwana gwe nali mwembeera naye ekyali tukagobe ebiki bigi yafaamu yali mysterious neŋŋamba kansala amagezi gonna nkoleki ŋŋende so tulina moments ezibagattetulina moments ezi nga ne baganda bange oba oli awo kizina nabo
wali nti wenagira nenda ama nenda ambula nange ni mbanyo nti katiru muu mba era kumanya wana idakisi katere era mwali ojukila itu wabela koko yali TV ichi nga tuline Sheka Gugwa yali TV ichi yali STV STV yali STV neo no mbeji amba nungi simanyi wali mchevyo walwonna ebigambo biwayogera in fact bwe nabanzijukidde njasobola bijjayo gyebiri kwa drive eyo ntereka nnyo obuntu bwange naddala kati ngeze kwetegereza nti nemwa mu bimu byensinga okulaba ennyinyo njagala nnyo okulaba ebigambo byoyogera ng'oli ku sho eyanziza muganda wange ndowooza nze number one faaniwo kyokka ate nange nkwagala nnyo olwa zili joina omanyi okola ne muganda wange anza atendese radio yonna okuba wetalikira paka ekirabo kyayina ekirabo kya wili basi mwogera kuola okuba nti nno muganda wange ekirabo kyalina wili ba amanyi okusportinga amanyi okusportinga ate kazibeere ennyimba music awulira n'agamba ekyo kibulamu ekyo nedda kyokka era ogeolaba nga ne public egamba nedda kyokka ate awulira n'agamba ja kyolaba nga public egaya so he has been the backbone of generation eyo eri mu kuvaawo eyo he has been the backbone generation egenda he has been the backbone kuba olaba eyo music oyo wa 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011 tuwele oba ofemu 14 tuje muziko ya abadde oyo bwe babadde nga bamu wabaziza ziyoni wedi kenzo obuli awo na those are the wheel bars kati olaba era nga muziko oyo abadde ayinamu ekyenjawulo omuntu muli kati olaba kati awe netutambula ebitambudde bikibikibikyawo nenjiga bantu tuteko mubayaaye abayaaye nembategere neeyisa yaabwe nembe ate nebantegeera nnyo kati ekamoki ekabowa kabowa nga babuuza nga bagamba nga nze ndi gentle nyambala gentle nnyo ninnyo omusajja wa bikalu biki ebyo kama naye kati gwe webikalu omanejinga otya omuyaaye kyokka ate omuyaaye oli ate nga yantegeera nnyo okusinga n'abayaaye abalala kati ate ye ng'agamba ng'oli muyaaye lwakuba oli mutijeto ekitegeera lwakiti waliwo otuuka ku tebo nga mulina kutuula ne muteerera mwena naye anyway olwaleero saagala kutwala mu bintu bya music saagala kutwala mu bintu bya naye still tugenda kutambulira mu celebrity life era kintu kye neebuuza bano abantu abatutumufu oba be tuyita ba celebrities abatutumufu kiki ebiseera ebisinga ekibaleeta omuntu lwaki abeera dax mu 2014 dax kateo mu 2014 naye nga mu 2024 ng'akyali dax kateo kyokka ate era the same people waliwo nga mu 2010 yali w'amaanyi nnyo mu 2023 nga taliiwo kiki ekisingoletera ekyo mulimu ebintu ebyebuuzibwa gabeera malala zibeera ssente bulamu buba bukyuse emikwano giba gikyuse omuntu asobola okubeera nga afuuse dax katero owa 2024 ayogera ne jamaalu 2028 agenze afuuse watutumu w'amaanyi nnyo nnyo mubaka wa paalamenti minisita kyonna kyonna kyekiri naye ng'akyali nti jamaalu okitegeera kiki ekireeta ekyo jamaalo olaba obulamu buno bumanyi bwe tugenda kusomera okusoma nakizuula nga waliwo erabasi yaffe sijagala to be honest gyetulina gyetugoberera sijagala waliwo ebintu bye living out nabyo byandisoose kuba waliwo ekintu kye bayita political social and economic political social and economic political olaba famiry ziri ku musingi gwa politics ku political taata maama kebenga nuclear family kebenga extended nti maama taata irakiz ezo abaana kati taata wabanga yali ku topmost ayinza obutafaayo nnyo ku moro
moral modeling. Yes. Mama nga yagenda college. Na mama na banga ya responsibility. Yes. Ya responsible for that. Chita family. Uleso nganti tato ino kuempoweringa mama. Ni mama ino kuempoweringa tato. Tata mwagambye temugenda kwambala we mchonga mvawala. Tata mwagambye temugenda kugera we mchu. Umwana wakula ino kubuza. Chiriche tukama and charity begins at home. Ito ayo gira yu political set up. Nga kweli. Ndala fewa na abantu abaduga. Kati social. How do you associate with people? Kubanga. Eri abantu aba achieving them life. Nga itufu ba investing them social capital. Gundi ya mani. Nono mumani. Nkola antia na ye. Nisolo kutuka wanono kuichengeri yona. Then economic circles ki zemberamu kubanga byamaguzi kiri empayo nange nenzijayo trading yange etambula etya cause money was sent as a transaction. You give, they give you. You give back, you get. You process it. Kabija kwesanga ngo omuntu ezo aspect taina ne mujja alivinga ku 50 kujja kusanga omuntu nga mu life mwezi aspect social economical politiko tena jalizi nga kofi nga li antisocial bane wabaja kwee ya ulamu na averi yeye mani chokanga atemu uye mfuna tali burungi sida gamu nubai na chatu nda wacha akura atia katikuno umuri mungwe tulimu wabu nubulamu mbwe tulivu nga by the way na kugamba kwa Jamal days being famous, being popular, and being celebrated. Famous, popular, And being celebrated. Unknown is different. Okubera known, it is different from being popular. Because popular person is known by his act, whether good or bad. He's popular for that. He can be an associate, even an arsonist can be popular. Arsonist ni mochi wa mayumba. He can be popular for that. Babu mani demo kocha mayumba. Babu mani nga mubi. Babu mani nga mugundi. Babu mani nga gundi. That one is popular. He's popular. Uh-huh. Then known. He is known in his family. He's known because he looks like Jamal. He's known because he resembles so and so. He's known kubanga. Omwana oyo bagamba ayina Luganda ku Mandela. Omwana oyo bagamba ayina Luganda ku chairman we kyalo. He's known for that. Kati newabeerawo a famous person. He's famous. He did a song so and so that made him famous. He did an act of so and so that made him famous. He plays football, he's famous for that. Avuge emmotoka z'empaka, he's famous for that. Then celebrity. They celebrate him. They celebrate his life because of inheritance. Look at the good example of, I would say, Baba kulembeze bennono nti we celebrate Kabaka to an extent nti nowe gwange dala tumuyita Kabaka eyo title ya Kabaka is a title that is given to a king of Buganda kingdom. You find people ngoli agamba twabaddeyo ne Kabaka Wattoro Wattoro taba Kabaka Wattoro abeera omukama Mukama. Yes. Mukama Wattoro. Then Kyabazinga wa Busoga. Tusoga Kyabazinga wa Buganda. Mugabe. Wankole. Wankole. Yes. Katusanga ni agamba. Twabaddeyo twanyumiddwa nnyo ne Kabaka wa Wattoro. Ne Kabaka wa Bungereza. Owe Bungereza ye king. Wa queen. Title ye is the king. Wa queen. Ofuna bulungi. Yes. Ne title ye twajiwomesa twanekse twano jigabe walala. Nenga it's a title. So, we celebrate him. We can even celebrate his life. Buli mwaka tubuke misinde ja Sabasajja nga tuli wansi w'omulanga gonna gwe babaleese. Tuduse sickle cell, tuduse HIV awareness. We celebrate him. He's living, his liberty. With someone kubaita celebrate, people can celebrate you. Kati wantumanyo kuwa tenso, itu kuwa ta popular person, itu muteka mu celebrity. Celebrity. Itu kuwa ta famous, itu muteka mu celebrity.
netukuleta ne noon netumuteka mu celebrity netukwata you know tova nti nze nkabira nyonyo education system ya wano nti eyo yekirese eyo byonna byonna because tetu specializing okusoma gye kwaba ba specializing adda omwana agenda otandika okusoma waliwo level kwaba ne bamanya nti onokatugenda muteka mu direction eno gyasimbulira paka tuvola abalina ba professors abalina emyaka ana asatu 20 years ono mwina mufuna nga ali mu 70s kubanga watuuka amalirize ave mu katogo kano kasomye ata ata aspecializinge wadda simili nga bintu noko wakoye so bwoba bitunulidde nnyo ngawo woyawudde kyokumanyibwa oba being celebrity popular known what kiki ekisinga okujja abantu abo abali mukoweri okumulamwa mentorship nti wantu tulina mentorship omuntu ava gyavudde dax katero n'ava ku ssomero n'ava ewaabwe n'ayingira studio ya mukwano gwe n'ayimba oluyimba lucky enough ne luyitawo is not mentored kati ye tamanyi nti bw'oba okominiketinga n'abaki bogamba bakulaba batya message yogenda okuteeka out reaching abaani n'amaliriza nga ye communication ye eri abusive by the way waliwo abantu abamu nga they are popular oba they are known oba they are famous naye nga tebalina tebalina kwogera tebalina communication skill Embere kutabusiko tibitambula bulungi yemirimu gigutanye byogata biganya okugguka tewejjusa vamu kwekubagiza jangu mu glorious consultancy and agency obulamu butereringa bwe wabubala bano bagenda kuyambako okufunira visa musijo yagala yonna bakumye passport flight bookings hotel bookings airport pickups company and any gig registration business proposal writing software sales mobile app development, online radio and TV development, graphic designing. Jango bwebuzeko mu bintu eby'enjawulo wamwobulamu butambulenga bwe wabubala. Tusange kutebajjukira akedde mu ndeeba ku Masaka Road opposite Karungi Motors oba tukubireko. Glorious Consultant and Agency serving to satisfaction. Uliri obuwomi munne Uganda kankwanjuliri pizza origine bano nga biba kafulu abakozi ba pizza eri ku kyaddala anti mwatu kye kituyisa pizza origine funa pizza erimu ebirungo by'otajja kusanga walala olina birthday party baby shower graduation party wedding meetings oba oyagala kusanyusa ba famire yo weyunire pizza origine tusangibwa ku jinja road port 10 opposite nema house mwana wattu tukola ne delivery temu kasira katono dala yitira hukati oba tukubireko tuli ku noti musavu noti munana nsambu mumwenda jinana munana atano munya ne noti musavu musavu nya nkaga mukaga chinde musatu nsambu mumwenda pizza origini tuli acha dala natibazi yina ataso wala kuogira nga yebuli wajio kuogira losing avawa losing nga buli wajio kuogira nga mwina speech yiba ina jiwandi that is why olaba abantu abebitiwa abenjawu nga speech bagimuwandike yeah ono baba general messi nga speech jazo kogera bagiwandise baronaldo nga bagiwandise nga ina spokesperson nga ina pr brand ebane pr brand ebane spokesperson nga bakizudde nti obunafu bwe buli muwe of communication tachirina nga waliwo mulala kiteekateeka mulungi mukudduka yes is a brand but he cannot communicate to people nga bwanojja okujja okwogera ajja kwokya bwokya I've seen it many people nawe osobola okiraba eyo bwotula wansi osookya nogaa naye ngundi ono yandibadde ayogera yandibadde ayogera nga talina that art of talking talina that skill of communicating tamanyi kwambaza bigambo tamanyi no ajja buzi ayogera nga bwawulira tasobola kulowooza ku kyagenda kwogera ekizze ku mutima gwe n'omwoyo gwe n'emmeeme ye which is very wrong for a popular, for a known, for a common, for a celebrity person. That is why where we go wrong. And so yeba dewo ne minyo nyeyo. Omuntu munamukyawa ne bamukowa lwa statement zaba ayogedde nga azogedde wante wacha mkati. For instance, I'll bring this.
nali ngenze mriche handi Uganda mbeera yo mriche handi Uganda katwali tuliku twali tuli mu twali mu conference eya abantu abaliko obulemu everyone nga abantu abaliko obulemu agamba awe omulema abalema omanyi kati abalema that is another way of abusing people with inclusion nga bachi pointing amu yes nga buli omu kyakuza amanyi gundi mulema wane gundi mulema mulema which is very wrong these people with inclusion abaliko obulemu kubanga omuntu okubeera obulamu okulema otegeeza nti tasobola kukola otegeeza nti tasobola kulabirira makaage otegeeza nti tasobola kwefaako eri abasobola okwefaako n'okweyabira n'okusinga ggwe omulamu eyeeyita omulamu ate buli muntu alina empowerment ye buli muntu everyone here alina empowerment waliwo abalina empowerment mu site ng'alaba nenga talaba biri wala oyo abalina empowerment mukusa fenna tulina obulebuli muntu naye izo bbanga ggwe kakyokedde obeera awo tokizuula ninawe olina obulemu how often do we go okwekyekinga tulabe for check up fenna tetumanyi so kati ebintu ebisinga buli bwobeera mu engagement bwezo you learn edakisika okutume okubeera nga ova wansi engeri gy'otambuzaamu obulamu ne bano abantu bano that is popular person celebrity kati nze waffe gyenkulidde masajja emasajja awo kitundu ekibadde kiriko abantu abajja n'ayimba ne bamumanye ne mulaba behaviors ze nendabirwamu tagisa nga ninga mumumanyi gundi tagisanga takyajja ngundi nogamba ha nemulaba ne gyebikomekkerera waliwo omwami yali wamaanyi ku kyalo kyaffe sijja kwasanguza linnya lye naye nga taziikaata tabeera mu engagement ezo zaali yali musajja mubagga wande yafiirwa omwana muwala we omukulu muwala we yafiirwa bweru nebamukomyawo I think yamala week yaggulawo gate kwolwo yaggula gate ye abantu bajje bakoleki abantu baagaana okulinnyayo okuyingira mu kikomera negutuuka omulambo gwali gujja ku lwakutaano gate baalaga giggula mmande ate lina omu abeerayo naye nga emmere bagifumba ne bagiyiwa ne bagifumba andika otutambula nju ku nju nga mulaba bwe nti ng'abeegayiraga banna n'abakolaki omugagga ne bamugamba wali oyiiza ebbi abantu nga babyogera yes nabagamba olwa n'abaana naffe twali baana bune twalinga tukiraba nti nno kiwaddala ne munneeyisaaye kiwaddala nga kubo lyalinga mbuke weeribanyo seerera singa asanga nga waliwo emmotoka weseeredde is the way you talk mugire omumotoka bamubwa yamuteeka mu kigezo ekyamaani yakyukamu ekyo bwekyabeeraga after neewunya nnyo okulaba nga waliyo omukolo gwensanze ku kyalo tufiiriddwa ng'ali mu bana abaami abafumba yalina essoni nnene era nakyewuunya kati ate bwe nakinyumya waliwo bitegeera ne muga nabitegeera nalaisoit I think I was eight ona ali ku masajja ya primary namulaba ekyatuukawo nga naffe abaalinga baagala batugende ng'obwana tugende tukube kakyeera awo nga naawe olaba wali vibe teriiwo nga bantu bali ku mirimu gyabwe buli omu ali era okuzika ekwatuka tebaaziika tebaaziika omulambo gwatuuka kirina omwani nyina dde akungubagize jadde omugaa nti kitalo teyali mulungi teyali mulungi yali musajja muduuze yali musajja muzibu ebintu ebireeta amalala mu bantu kibeera ki
waliwo kokweu kokwo kuulira muno obudde kucha mentorship eno joyogedde koti obutufu okusinzira weba kukuziza na ye ekintu omuntu okufuna ku sente obano obulamu ne bukyuka notandika okubanga nga jamalu mfunyemu ko kasente naye nga daxi nga ndaba siki kibeera kiki waliwo n'obutamanya agamba kikola butamanya manya ignorance is the most expensive tax kiba nkyogera omusolo gw'obutamanya musolo gwa bbeeyi essaawa ey'emitwalo ataano bajja gikuguza bukadde buna kuba tomanyi ate nga mind yo golowooza omanyi era olowooza gw'osinza gw'osoose okugifuna fena fena tukuze tulaba tuwulira mwami wava munno omusajja mugagga wava munno omusajja mugagga sinalabako omwami wava munno ng'akasuka ssente simulabangako ninabe ndabeko nga bakasuka ssente kati nga kikyabalaba and I feel like oba kugamba waliwo obutamanya obutamanya musolo gw'amaanyi n'ekirala okkirizanga omwana wo n'abeera exposed n'omutwalanga mu bintu eby'enjawulo ne bitabeera bipya gy'ali omanyi kati nze neebaza Katonda nti we nali nzijja mu ndongo natandika okujja nga sinaba kuyimba my family background balina mu element ya radio akudukamu nendaba abayimbi before nekitaba kipya gyendi entandika okujja nga nzijira ku bayimbi ndeete engoye ze banayambala omuyimbi nga si kipya ya si kipya katisina maalo kiraba nempuniikirira kirungi nnyo families okutambulako abazungu bakikola abazungu sinti muno bala abazungu abajja ku vacation wano bagagga that is where we go wrong ne sente ezibaleeta okulambula abamanyi nno zisonda naye agendeko e Uganda agenda alambuleko ne famire ye mu time eyo abatayina tebaba bagagga but it's part of their culture exposure you have to be exposed ogulina okukwata famire yo nemugenda nemulambulako eyo nebitaba bipya nti muwalawo bajja bbi mutwalamu ate ayononekereyo ngalaba obulamu gye bukomera so kumbi there is nothing bajja mutu ala agenda alambula amazike agamba ono antutwa okulambula amazike ye mwami omutuufu obulamu bufe atule mu mmotoka agambe kati kentudde mu train nga tagenda nko mu train agambe akaninyisiza ennyonyono kati buli kimu kiwedde naye nga ennyonyi gyeri ekajja nti mitwalo asatu bakutwalako e Masaka n'okomawo so you have to do that abaana balina okugenda mu gundi mu mizanyo gy'abaana ne balaba baana bannaabwe nebibeera nnomo nga kyabulijjokiba nnomo gye bali nkiba nnomo gye bali nti beya performance ejjo ne bakkubira enduulu bwodde waka ogenda kusanga mukyalawo na mwana nga muli waka muli emmere kati enduulu eyayise eba yayise ate nkyabajja gikubira naye kati obeera nti olina kulivinga mu nduulu buli ssaawa kaliwe ya people go wrong era bw'ajja ne mutamukubira nduulu alaba nga abatamulabyewo ayinza n'okukola avoko kyogamba nti guni ono yeeyisiza bubi tuli kulumbe ye asobola n'okujja kukufiirwa neyeerabanga omuyimbi naye ngaze mukufiirwa nze nagendako waliwo omukyala mutabe nambiru kutumiddeko okwonnyabo nagendako ku show e South Africa okuperforminga naye ne yamanyi french by the way omukyala simanyi twandiba tumukosa nnyo mu sports department zaffe wano kubanga eyo french bagita francophone speaking word oba eyo culture yababoogera french ali phenomena nnyo mu bo nakiraba ndi South Africa bategeka summit zaababoogera french I saw different people nga yeta bamanyi nabamanya naye nga nze mbamanyi generalaba Patrice Evra nga nze mbamanyi nayeta bamanyi siwa mpiira nendaba Nicole Anelka ngalaba babulijjo tabamanyi yamanyi ba designer amanyi ba Calvin Klein bamanyi ba Paco Rabanne bamanyi kati bano
mpia taba manji kati hatinga zemba manji ngeye nwa mpia yana laba Evra nensanyuka nyo inerinye ina liita na bubi hey Patrice Evra natu nuri ya wati unyanga ba no it's not called Evra it's called Evra Evra ni mga mbono waka ni usambi wa mpira nanga ba ni but I thought kati Evra ya mani mani French wata ansu iche chikochina kubamba ba francophone boogera french iya ya mani ovali ndiho chitamu kumbe ya maro gangi gansu mbuwa mfuna bulu unu nambiru wanu wa yambi ya kubaga yes na mgamba you know is an artist from Uganda mgamba in supporting man you so some good time nanga oh really thank you so much he's a free guy ne Nicolas Anelka you play football yeah that is good yes orani ya kwanjule it's na mbiru ya kwanjule eri yes because for high jali ya manjiba nubana wala lava kuru unga gaba design ngambo yo ato mami oligo la yoli yaba dining video za grey oyo he's a very famous designer he's among the Louis Vuitton oh look at Louis Vuitton je nyamba le jee ezo ina na fake ezo ya ba onfuna buru unji so kat engagement nge evi mtu webi cho biya mbo kubanga ula mutuke yonga toso wala kubako ulaba ya bulichu nchibali nabala wanga boba manjino genali kukukani bita niwa teka mu drinks za we the like niwa ngamali free nyo bandi we wandi sanze nga manjike si yo nemo manji andi wa daba linya linya kao kaza na babu zati wachili nyo mbo kubaduka anti tuino utamanya kumanya amalo gali msaji omu ya yogera kuchipa ita amalo mzungu nti amalo kakuloze santi awoli mtuwe koma ne genda koko jivata kumanyi genda koko jivata kumanyi nali koko mpira one time nga nienda kusoma kufufeyo nesango mzambi wa mpira nali nze mugobele langa ndi mwana amuta Pavone Dived Pavone Dived yali mu Juventus. I saw this guy nga is no more. Nga is no more. Nga ye wa bulijjo is an official now. Nga ali mu suti ye. Ali mu kogera ne mwami Magogo. Is no more. Nga wa bulijjo. Nga wa bulijjo. Kati nga ze. Pavone Dived. Used to play for Juventus. I'm like, yeah, we had our say, yeah, it's good. Yeah. Kwa hivyo yongela kwe ulaba wakabi nyo nyo inaupo wakabi ni inga tiyo ulaba jinga nyo mamu wabuli njo gabu wabuli njo nina nige nagenda kwa itayo Malindi nini sangu mtajia nga ebifana nyisi chikuru kwe kubia ifana yes nina isi na manya na mala kuda waka balime nalegena uwa alibe mmanyi zali pala nyonga nomba ya mmanyi Lewis Hamilton wa umotoka wamala kwa mawano ni namba ni namba wamo video kukulaba nga bali paishi kisa ba bodyguard ya baba deba ba he was swimming gali yuna u gali nagama no camera zambi wani isi nabu ni namba okay so chiri nyo mufe abadu gavu kutamanya tekumila nyo wano tuagala nyo kubeda baka baka mu small area Je na wako msaji angaye amuita Mr. Vega wali kuchizi inga cho Mr. Uwebali nenga atecha amukeni mne wali yeri abavuba wero abavuba shaka wa shaka na yate yenga alawa chabu jaye katiku wali kuchizi inga che chabu kene olawa go wambi chabu lave okay chabu lave nyo uwinzo kubira kusumida minoga kusumida kutuji wa matoke nevi nye wali ya kabiri ya bali nyama no mche si Friday of kare all week waruwe somero ya somero chijuzi wabado jita kwa social media mwazo jila vye koko mwane wale te motoke mbiyo from vaku motoka abagenda okulambole South Africa, Spain, Manyua, Italy like
Nde nasamba ko mpira. Nasamba ko mpira ku KKL. Nasamba mpira ku KKL twali tuisewa among the team again ogena mugosi ya cup. Nebangamba agendo lete bili mitwalo ana by then. Passport which but my family didn't see the benefits of football. Rose and a cent in me. Enki abana bali balese milioni. Their families could provide, but I was better than them in football. Boba singa na e bali boba lete bali bachira ba mu mugaso. Kwanga mama wange yeta talaba ngoku musambi wa mpira goba sasuri. Yeah. My uncle played football for Kofi FC. Nenge ata akoma umeli na ajili ye waka. And my mom was disappointed for that. Well, don't pay attention to them. I'm pretty sure that they're not going to take them up. No, but you can be a very old generation. Because it that is why we were together, or Rumo, Noga, Waga, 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 Dechi. Tuogera olumu ku ky'obeera olabye. Tosobola kukulembera mu bantu leero abatali ndalare king ofuna upgrade za America. Baba mpuliza basoloki abamanyi basoloki. Leero ffe tuli ndalare king shoye okumanya upgrade eziri mu America. Twatulidde wano katumaze okulaba ekiri mu America. Kubanga tulina amasimu. Kwangi nseri mubi watu yafe. Kali utoya ku set up ne program. Ne program yeri yeri. Ya analog. No my friend. Tuwati soa kutuka kulegwe. Ase no musambi gwe gendo kusaini ngencha. Ono wali wa abana. Aba manyo rede dili we yabade. Ngabali wano. Ngabali wano. Kampala. Nati watu kankuna London. Tebana na kundi passport. Nenga ngabwe kyatambudde. Ngabwe kyatambudde. Ngaba chikuwa. Inuwari ya wabubuka wa mani club ya Man United. Nabasawa wabajanja ba munda. Nabafumbe mene. Nenga mbagu, family mbagu ya ntemuli mnyadila ina passport. Kati ya wabantusu wa kubeli jako ncho jako ba kwa hata. Ubategere mbele na pozi ngo kaka jetu mani ulabula bibana yes ulabula bibana ngejiwa kuzisa amwe simwe waka uje mbele yuna ama uli gali ku tabloid ugendo kuja ku TV uweleza ama uli venga orimu repeat wangala nini da wali ku tabloid notification zija ta abana bamanyi game bama you know mwana kuya life ya mwita ducks akuya life ye mpologoma mpologoma wezi nyaka wezi tekola wezi kwa kuna tijio biyo nabi mani it's there atura na alaba tage na nkumu chidepo kabula nga soro kunye yes so peta gatu chuke no mulembe anti ila guwa mwalimbe kutachuka nafu kutachuka na kukuso kuchuka nafu mkurani abdi muhammad ayina baso habaibe ya ugana wuna aganti obudde bugenda kutuka nga abe magharibi bogeza nga abe mashariki kusonga ye mungu budde ye mune mgamba ya omubaka tukiriza buli kimu kyotu gamba na ye cho na haba gamba ikisera kijia kutuka mwalimbe guji ngabe magharibi bogeze ngabe mashariki kusonga yemu nawo baddewo wano nolaba skype ngejja nawo baddewo wano nolaba zoom ngejja obaddewo wano osobola okwogera mu America leero sawa zin tuli ku live tukeneye ku live ngaba so bye byayogerwa ko mbya wandi byayogerwa ko mbya wandi bye biliwo kewali kipya kati amalogo munegasiye mukavera ka black kati ku mutigo overcado kankwerekereze Dax Katero omanyi oyinza okugamba oyinza ogera mu comment section no gamba na omanyi no simulaba nga muyimbi simulaba nga muyimbi ebola ba actually to nkwasa na nsonyi kugamba anti
nza bayimbi bayimbye bye bayimbye of course waliwo bye bayimba n'owuliriza n'okola otya si lwakuba nti oyimba birungi nnyo naye oyina ebintu by'okola nkolamu ekyenjawulo oli wanjawulo actually oli mukwano gw'abantu oyinza oba toli mukwano gwange nzekka nzekka naye osobola okuwa omuntu obudde osobola okuwa omuntu time omuntu bwakusabira mu budde bwo nti ogamba nti jamaalu ekiriwo ekinebwe kiri ekintu ekyo nkikwegenderezaako ebbanga lyewayingira mu ndongo nze nali mu media wansanga naye ogenda otandika okuba nga mwini naye ngenze nkwetegereza nkwetegereza kyova olaba mpoomerwa nnyo ng'oyogera ate nga toyimba ofuna nnyo okuyiga omanyi buli kintu kyoba ogendako ofuna nnyo okuyiga nalabako amani basudde namuwulira buwulizi kankweyokokano akasesa katono nnyo nga lunagenda wa amani basudde okimanyi olina speech gye wayogera nze nenjozaamu nenjogera enakaseke eriwo nye gikulaga nze najozaamu bwoza nze nenkyusa mubi naye nga ndiku nikulayiniriza dakisi kateero wali olinawo oli ngaokutera microfoni ng'oyogera mu bantu abavunanyizibwa nyina obuntu bwo obw'enjawulo ekyo kitegeeza ki kitegeeza waliyo abalala abalinga nze abasobola okukigoberera bwe batyo ekyokubiri nti ebigambo ebikuvaamu singa nga bw'osobola osheyalingako ne jamaa n'osheyalinga n'abala n'osheyalinga n'abalala bwe tuba nga tukwata nga tusobola okubiteeka mu nkola generation yaffe esobola okukyuka era jamaal kansinzire wano nkugambe nti abavubuka fenafena abatulaba abali eyo eno ensi gye tulaba leero waliwo abavubuka abaalingaffe abakeera ku makya ne bagamba baga tufuneyo ku uganda empya tune ku uganda n'ababwete obulamu bw'omuvubuka buli entitled ku mulembe gwe kyova olaba nti nebwoba osoma ebyawandiikibwa kabeere bayibuli kebeere Quran ega nti omulembe gwabwe ogw'abavubuka gujja kunnyonnyola nnyo nnyo obukadde bwabwe oba baaliwo oba tebaaliwo omulembe gwaffe ogw'abavubuka gugenda kunnyonnyola nnyo omulembe gwaffe ogw'obukadde oba baaliwo oba tebaaliwo oba omanyi nti waliwo oba omanyi nti tooli waliwo toobeewo sit home and relax obadde onyumiza basudde nawuliraku amani basudde ku lutambi kuba tebaamukwata vidiyo amani basudde yakola oluyimba oluyita baasi duniya which is a satire nti ensi n'agikwata n'agifunza n'agiteeka mu bbaasi n'agikuteera mu kyomanyi nga buli kyayogera kyekyo nga kyayogera kyekyo naye ng'akitadde mu bbaasi takiyise direct n'agamba nti okuyimba kwe tekwali ku ddoboozi lyo wabula okuyimba kwe kwali ku bya zaalaba nti nze yenyimba mbijja mbyendaba nga gaba byayimba bijja muki ebyalaba byayitayitayo ng'atambula byayimba tayimbayo bipya byatalaba talonooza byatalaba naga kirabika ndowooza katonda yamukola ng'emmunyeze ziri mu maasoko olw'okuba nti asobola okulaba byotanalaba najja naabikolaki naabikuwa amani basudde yayimbanga baana mugenesoni kati eriwo fenna tuli baana era yanaafa nga tuli baana 97 naye bw'obanga osomye ku literature olaba literature gwe yali ayina nga tanaba kugezesebwa ko yadde kati andaba inaina ali mu art Uganda weeri mu art bwe tuba nga kutambula kuva wano okugenda Masaka tennaba nakutuuka ku raawundi y'ebusega ekyaliwako eya isimbira kukyesobola okukola Uganda webanga mu art bweweiva Kampala tennatuuka Busega ekyalinawako eyambala ekya ati tugenda kikwatako lulala wesaanye tule wansi ogambe ebiki byeŋŋenda okugamba abantu omuyimbi si ddoboozi lye
sinfana nayo awula bigambo bitu oba byogedde oba tabiyogedde oba byimbi oba byogedde oba byimbi ze jamaa Sabasajja Kabaka wa Buganda wangala amina Tejabadaza ku Masaka Road, Chiwao ku Mityana Road, Busunjo, Baka, Mende Kohima Road, Bombo Road, Gayaza Busika, Gayaza Kayunga, n'okwetula mukono yonna, saako mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Basoloza amayumba g'abapangisa, era nga bazimba, n'okuwa plani z'amayumba. Senjale beboka, akulakulanya omuntu wa wansi, n'okumuzaamu essuubi. Tukwaniriza kumugisha Nandi Tours and Travel. Oyagala kusoma, kulambula ko, oba kutambula na mwagalu wawo. Tukukolera ku students visa. Munsinga Canada, America, German, Netherlands, nendala nyingi. Ategwe visa yalema. Mugisha Nandi Tours and Travel. Chicho kudamu ucho. Tulina obumanyirivu mu byokukola ku visa. Nosobola okutambula. Tukuwana amagezi ga wandi agadde okukolera e Bulaya. Mugisha Nandi Tours and Travel. Ekuyamba kulungamya. Kufuna obutuze, tulambuza, saakono kufuni nebifebi omulembe, awokusula, n'okukyakalira mu Uganda. Tusangi ku Kalungu Building, okulirana City Square, Kampala Road, Level 4, Room 1. Okumanye bisinga wo, tukubireko. Gwe omuzadde eyitaze essomero erigendo kubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ati ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard D and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulina n'entambula ery'abayizi abaviira ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita First grade. Tutunula wala wona. Okwe wandisa. Kugendira ddala maso. Okuva ku nursery paka ku kibiina eky'omusanvu. Day ne boarding. Ngati n'ebisale. Birungi ate bisobokera ddala. Jukira nti. Requirements zonna. Omwana wo azisanga ku ssomero. Tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone. Okuliraana 24/7 motel. Gwe ayagala okumanya ebisingawo. Tukubire ku noti 7773359 Nei. Noti musanvu tano musanvu Noti mukaga Abiri mukaga Chinda mukaga Shehan Standard Primary School We invest in education